Ababaka balagidde abakulira Makerere okusazaamu ekiragiro eky'okugoba abayizi abasoba mu 30. Minisita w'ebyokwerinda okujja amagye gonna agakyali mu yunivasite eno ne mu bisobyo by'abayizi ebiriraanyeewo embagirawo omulimu gw'okukuuma embeera poliisi egukwasaganye. Mu nsonga zino ezanjudde omubaka Mathias Mpuuga mulimu okuyimiriza okwongezebwa kw'ebisale ebyavuddeko obuzibu okw'ebitundu 15 ku buli 10 okutuusa nga waliwo okwetegereza okw'amaanyi ku ngeri ensimbi zino gye zaayongezebwamu. If we leave this to councils and the administrators to adjust as they wish, then we are not helping the poor parents that are struggling with the fees and other challenges in our communities. If you are celebrating success of 20 years of USA, they are the poorest of the poor that have now made it to the university. You cannot stop them from attaining degrees. Mubirala tesezo kusawa akakiika ak'ekiseera okunoonyereza ku bikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu okuli abayizi okutulugunyizibwa n'ababawulirwa nti basobezebwako amagye. One, we need to know who invited them. We have police, we have paramilitaries, we have the UPDF at Makerere abusing students. Government okutwala mu parliament embalirira eyennyongereza mu bwangu okuziba eddibo eryensimbi university zebadde eyagala okufuna mu kwongezebwa kw'ebisale okunoonyereza ku bakolo ku university eno n'engeri gye bagidibazeemu ekireetedde akanyamberege kano. Parliament mu kiteeso ekiyisiddwa eragidde ssaababalirizi w'ebitabo bya gavumenti okukola okubalirira okw'enjawulo ku ngeri ensimbi gye zikozesebwamu ku university. Gavumenti era eragiddwa okusasulira abayizi bonna abatulugunyizibwa ebisale by'amalwaliro. Speaker of Parliament Rebecca Kadaga alagidde akakiiko akalondola ebyenjigiriza mu ggwanga okunoonyereza ku nsonga zino mu nnaku 13. Minisita w'ebyenjigiriza matendekero aga waggulu Jesse Muyingo mu kwanukula ku nsonga zino agambye nti akkaanya na byonna ababaka bye bateesezza n'agamba nti ensonga y'e Makerere nkulu ddala. The current administration at Makerere has gone down the annals of history as having the highest suspensions and expulsions. Because you cannot suspend people emotionally, that you're not happy with them. Can we find out where the guild president is? Abamu baba wambye kuba guild president we bamwambye ali mu kisefa house ekiri waliye wa kiseka. Abayize batuteyo musango ku police bagaite tusobola kuguwa abayo ala kuguwa andika mu kitabo kubala bikaye yewambye esonga lwaki bongera sente za abana lwakubanga government tesasula sente za iyo mu budde kati government bwebele meredwa okusasula bo balowooza nti omunaku owabulijjo yanasasula sente. Yo embeera e Makerere esibye nzikakamu era ng'okuyingira osooka kwazibwa n'olaga ne densite ekakasa nti oli muyizi waayo. Ebitundu ebiriraanyeewo okuli Kikonye, Sapolo, Kagwa n'awalala abayizi bwe beekalakaasiriza olunaku olw'eggulo naye embeera ebadde nzikakamu. Abasirikale basudde emisanvu ku luguudo oluyita mu Kikonye okudda e Kasubi nga buli motoka eyitawo esooka kwazibwa. Zoe motoka za tiagasi ne mamba zisibye ku bisulo by'abayizi mu Kikonye. Abamaduka n'abantu abakola bizinensi ez'enjawulo leero baguddewo ne bakola newankubadde nga bagamba tebakoze bulungi olw'abantu okubeera mu ntiisa nti obwegugungo bwandiddamu. Tubadde tukyakola nga tufuna kwa ssente, n'olwekyo tusaba busabi singa mukama tuyamba strike eno neggwako. Kuba olwaleero tetulabye nnyo obuzibu naye ate abantu batutya kati tebakyatambulira ku pikipiki, tuvuga pikipiki tubulamu emirimu. Poliisi esibye erawo n'ekitundu okakasanga embeera teddamu kuva mu nteeko.